Ekkanisa eya House of Prayer Ministries International etandise okusabira abaana abadda ku masomero mu maanyi okuva leero enkya ne ku lwokutaano ku ttaka ettukuvu erya Kanani. Sika ssente wonna we zibadde ezeesibidde ziveeyo. Abazadde mulina bingi bye mugobako naye nga bikyagaanye. Sika ssente. Sika ssente mu linnya lya Yesu. Omusumba Aloysius Bugingo atadde abazadde n'abaana mu ssaala. Omutonzi abalungamye mu bye bakola. Abaana nga badde waleme okuba waakeerewa kubanga ssente tezinnalabika. Abaana nga badde waleme okuba walwawo okubanga ssente tezinnaba kujja. Abaana nga badde waleme okuba wagenda nga tasanyuse nga tafunye bulungi requirements. Yimusse emikono tusabe ssente. Tega bulungi ebibatu waggulu mugambe Mukama zimubuulire akuweziwerako. Obubaka bw'omusumba Bugingo eri abaana leero butambulidde ku kwewala emize omuli okulwanalwana. Yes, avoid gangs. Avoid groups. Avoid the groups that will push you to be provocative. Okundukanga lwayagala mulwane kitegeeza nti ojjukidde ennyiriri zino. Mukama yagamba nti alikufuula ky'oyagala okufuuka bw'onoobeera ng'omuwombeefu. Okundukanga lwayagala mulwane kitegeeza nti gwe owanguliddemu mu maaso eri gye batalaba. Omusumba Bugingo asabye abazadde okuyigiriza abaana obwerufu mu bye bakola ate babakuliza ggwanga. Abaana baffe mbegayiridde, mubeere bawombeefu, mubeere bateefu. Obanzigyeyo ekigambo eky'oluzungu tukiteekewo, mubeere hambo. Abeera hambo tatenguwa, abeera hambo tayisaamu bantu maaso, abeera hambo tanyooma basomesa, abeera hambo akola waaka w'abasomesa mu budde, abeera hambo talimba ayogera mazima, abeera hambo tayomba, abeera hambo talwana. Munnabuddu Bugingo akubiriza abaana nti ku kusaba kuno bagatteko n'okusoma ebitabo byabwe n'omwoyo gumu nga teboosa. Abaana abato tebakulimanga nti mukwate essaala ku ssomero oluvannyuma mujja kukola ebibuuzo mu bisinge. Olina okwata essaala nga kilaasi ogijjumbira, prep ng'ozibeeramu, okusoma ng'okujjumbira. Be humble. Avoid bad reports. Avoid violent groups. Twogeddeko n'abamu ku bazadde n'abakulira amasomero abasanyukiddwa okwolesebwa kuno nga bakukoowoola asubiddwa olwaleero obutasubwa enkya ne ku lwokutaano. Obujulizi bwe nfunye nino yatuula P7 emyaka ebiri kuba kati ali mu siniya yakubiri naye yafuna mukaaga ate nga yali munafu nnyo naye najjanga wano n'omusumba Bugingo ne twegatta n'amusabira. Ne ssente zennyini ezatugamba tuyite ssente. Ssente zijja, ndi mulunzi wa nkoko naye sidibya. Kuba nze ng'ayina essomero ndabye abaana nga bambalwa emizimu naye olw'amafuta ge mba nago nsobola okuba nti nga bawa ate ne bakkakkana. N'ekirala emyoyo emibi egirumbye amasomero egy'ebisiyaga, abaana obutakyawulira generation gye tulimu muno, twagala abaana tubakwase Katonda kubanga ffe abazadde tetusobola. Era y'ensonga lwaki olaba abaana bonna bendeese bange, bazzukulu bange n'abaana bange. Mbaleese olw'ensonga nti omuliro mungi ku ssomero, naye buli lw'oba osabye Katonda ateekawo omukono gwe, bamalayika ne beebungulula essomero eryo. Abantu bangi bawamba abaana naye omukono gwa Mukama gubeera ku baana abo. Abaana bangi balidde ebisiyaga naye abaana bano bwe bawa abawonga mu musaayi gwa Yesu nga babateeka mu mikono gya Mukama, Katonda abawambaatira. Abaana n'abazadde baatudde obulokozi era basiigiddwa amafuta ku ttaka ettukuvu ery'e Kanani ku kkanisa ya House of Prayer Ministries International. Byatumwebaze Godfrey, Sorut TV, Omunyo.